Lelo mjakaka uo. Kulile sani vinji nyo. Umano kumala mutakomo. Esawa abirimu ansaku mbiti. Nabanga kuteyonga mlamu. Bano kufuna permit. Okuvamu ministry. Tualachi. Lelo mjakaka uo. Ebyo tetubyagara era twagara ebintu byabwe babijemu babiteke muraini ya mazi negate ko kuyita era tetujja kukiriza gano namalala getulese mujjakaka uwo nalyoka abatematema nga akozesa ejjambia oluvannyuma naye nyumba nakola ki